kote kiliza ye imirigo ya to mumbereyo kwebaza akoti olwange kiliza mwami tusubira tomanyinga isima jajja ye imirirwe pakaluka kote aka emilioni 10 ezobutaliwo. It is the final channel B in the no. Olunako rwayo tukomeona maulire kamwe mwebale kugobera the final channel mwebale commenting nga ndabanga reaction egende tererera dala bulungi nyo mwebale nyo kutuwagira mwena mwena bali ku platform ya the final channel kiba kikulu nyo kuteka ko comment okuteka ko like yo nokuteka ko dislike yo okusinzira wa bola ye show. Anyway katika tandiki ya mali olunako rwale tusose na Isima All Access. Isima All Access onunga ye jaja yuchuli nako rwajo twabadde maulire nga akwatiddwa era nasimbibwa mukaguli era nasibibwa nayolekezebwa ekitalya naye kirabika jaja yuchuli teyatuuse ekitalya kuba olunako olwaleero banne baabadde alina okuba nabo okuleetebwa mu kkooti wano tebaleeteddwa wabula ate ye omukulu n'abanga aleeteddwa kitegeeza alabika yasuzaawo ku Old Kampala awo okusinziira nga maulire we gali kubanga jaja yuchuli azze olunako olwaleero era n'afuna bbeyolo ye court bail era kati alika kankuwe embera nga bwebadde ku koti olabe jaja yuchuli ebintu engeri gyabigayiza gayizaamu mpaka okusobola okufuna bbeyo era nga abamubeereddewo abadde bangi fulufiga abaddewo Muhammad Nsereka abaddewo ne jaja yuchuli yennyini bantu bangi babaddewo kankuwe wekibadde olunaku olwaleero. It's here for all hearings on time and defend the case. Therefore, our humble prayer to this honorable court and to you, that may you be pleased, your worship, to grant Wamuna Baba Mwemiride. So, to Inesuvi, Nti, Bijapta Mbura Burundi, Nainze, Ngeza Ako Nyoku Waku Viliza, Nti, Neisi Mangaba Nena Wagamba, please tone down. Wanga if you put one kasera tebijja kukuyamba enna naye njagala okukubiriza ne bali bannaffe nti tulabe engeri gye tutabaganamu mu nsonga zino kubanga kye kijja okusinga okuleetawo obulungi n'obulungamu abayimbi n'abannamawulire mwenna mwetaagagana so nkubiriza bannamawulire temuleeta kontenti anakakanya bayimbi n'aba aboogerako gezeko kubazimba n'abantu abazimbye ebwe yabo ate nkubiriza n'abayimbi nti bw'oba ofunyeko ekintu ekikunyiziza kubira simu munnamawulire omuga agobadde oyogerako wendi jangu naawe nkuweeyo bayita ya kuba nange siyawukana nnyo nange nzomu ku bantu abavooleddwa abantu abalala patamu different maybe fenna tunyigamu mu ngeri ya njawulo naye tusaba mungu ow'ekisa ekingi batuuke kukaanya n'okutabagana tusabira ne bannaffe abakyaliyo nti bwe banaavaayo bakole buli kisoboka wabeewo okukkaanya okwewuba mu makooti olw'emisango egifaananako bwe giti si kyekiyinza okuzimba indasitule yaabwe wamu n'eggwanga so twebaza olw'omukisa ogutuweebeddwa olwaleero okubanga kalanti yaffe yeeyimiriddwa oba afrika nti mwami tusuubira n'abalala tubasabira nga 15 njagala okategeeza mwana banabuganda bannange nti buli muntu ng'omuntu as a human being tutambulira mu kusowagana ensobi zikula abantu ate ne zigonjolwa abantu mu ngeri y'emu eyo jaja yuchuli ng'amaze okufuna bail ye tubadde era tulinda paka lwaggulo we tukakasiza nti nno tekisobosa olunaku olwaleero mwana mulenzi Kaze Mako ne Wako bano abasatu abaakwatibwa weekend ewedde Friday eri n'olunaku olwaleero tebasobodde kuleetebwa mu kkooti kuwulira kusaba kwabwe okw'okwejulira okusaba kwabwe okw'okusaba bail tebasobodde kuleetebwa era nga ebintu bibadde bizibu nnyo waliwo ebigambo ebitambula tetulishuwa ku byo tetujja byogera naye nga kigambibwa waliwo ayagala ogolola abakulu bano ettumba ng'oggyeko omusango gwa OS gwokka walabika waliwo abalala be baamanyira nga kati bataddemu ekinyiga ng'era olunaku olw'enkya lwe tubasuubira okujja okufuna application form yaabwe ya bakiyita ki bannaayira bawendera bidde amateeka bakiyita ki production warrant olunaku olwa enkya bwe tusuubira nti production warrant yaabwe ejja kuba ebaleeta mu kkooti senga kirema olunaku olw'enkya ojja kuba kitegeeza bajja kulinda paka nga 15 nga kkooti bwe yagamba gega amawulire ag'ennaku era bana balenzi abo bakolako NBS TV Wako Mako ne Kaze
mubasabire naye ngembera gye balimu sinungi sebo omuntu okuteekayo ku Friday naye kyenyiza mu bino ebintu bwe bakuyitanga ku Friday woba osobola okutandika ogye ku Monday kisingako kuba Friday obogerabeerayo Friday Saturday Sunday Monday oyinza okuvaayo ku Tuesday oba Wednesday kati ebintu bya bizibu nnyo era oli wakugamba jyanguko wano nnyonnyole ku Friday sikugamba nti dduka naye kuba nnyo okulaba nga omusango gwe togudraginga paka Friday kuba Friday lwalabika si lunaku lulungi nnyo bwebituuka ku bintu by'amateeka. Anyway, nga tweyongerayo nyongera okujjukiza nti amawulire gaffe gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited banono nga bakafulu w'ekituuka ku Real Estate. Real Estate ntegeeza ki? Oyagala poloti, oyagala nnyumba, oyagala pulaani ya nnyumba, oyagala poloti olwedde erimu ennyumba oba oyagala farmland. Kwatagana ne bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited ebajja kuyamba mu mbeera eyo. Ennamba z'essimu zirabawo wansi ku fulaaya. Bakubireko togamba ate natumya ate bitya a bakubireko obagenda ku head offices zaabwe Kampala Road Mabirizi level 7 Mabirizi Kampala Road Mabirizi Complex level 7 era wamu ne Nansana ku Mastowa level 2 Opportunity Bank Building ku Mastowa awo entambula ne bannaffe wa Taubanic Tours and Travel Agency. Taubanic Tours and Travel Agency bano bakola ki? Bakola passport renewal, bakola booking, accommodation, okufunira emirimu ebweru. Bakubira namba y'essimu basangibwa gaba just opposite Galaxy FM ujja okusanga Taubanic Tours and Travel Agency. Anyway, katweyongereyo. Nkirizo bagaana buli muntu anyiga teri muntu atanyiga muno mu nsi ate muli muntu atasobyangako kutambulira mu kusowagana naye tewali kisinga bulungi mu nsi kukaanya noma nti ensobi ebadde luddawa misiteeka ebadde luddawa ono mumulaba nnyo buli kaseera abeeraako amaviiri akuma abantu naye yeetonda mangu ebintu ebina bakola ki ebiseera ebisinga ndabasukamira nyasukamira nnyo buli kaseera abeera atambulira misiteeks naye ekigambo kwetonda ekigambo sole kitono nnyo naye ate kimala ebintu bingi nnyo. Tweyogerayo mawulire gaffe gano full figure naye ebintu si birungi ebya full figure era w'obuuza ku bantu abadde bagoberera omusango gwa Isima Olaxes full figure alabika naye bangi abamweberedde olw'obutambi bwe yajja akola obw'enjawulo ng'avuma abantu obw'enjawulo ng'anafuya abantu bagamba eno kebe manduso omanyi social media ebadde esusse nga buli omu bamuweebula mu ngeri emu oba endala bakulabanga ekitagasa naye full figure naye mumusabire abawagizi ba full figure mumusabire kuba buli omu agamba who next full figure next kiva ku butambi era waliwo n'abagamba bo baagala kumusuuyinga lwa kutyoboola kitiibwa kya babi na bobi ndi mukiseera kya kampeyini yatoyoboola nnyo famire eyo mu ngeri emu oba endala n'okutuuka okutwaliramu abaana kati nga bagamba kasita chapter yaguddewo nti yakuloopa omusango teguvunda n'ebyeddaka babireete so full figure naye wonna waali yeetegeke mu ngeri emu oba endala social media nno nabagambye kisuuna kino ekintu ayinza okuba yakitandise nga ye eyalumwa naye nga ne industry yennyini ejjafunamuko okukosebwa mu ngeri emu oba endala kisinziira ku anga okulabira ebintu byo mu publicity oba showbiz egenda funamu setback kubanga ne kaakati UCC yawandiise amabaluba ag'enjawulo eri media houses ezikola celebrity gossip mu ngeri omu oba endala bajje bannyonnyole what is the purpose of their shows and what is the model how do they execute their duties lwaki bayogera amawulire nga tewawadde side eri kwedifendingako UCC yatandise dda okuluma kyemmanyi nti naffe awali ku online anytime kijja nagamba nti gavumenti eyinza okuba ebadde erinaweenoonya okukwata celebrity world eno obutagisusa nnyo okontrolinga social media mwalaba emisolo gye baleeta ejja OTT eyo yonna yali emu ku move okujjako Facebook yali emu ku move ekendeeza social media eyo andowooza kati awe tuli ffenna twali tusobeza ku bantu twali tunyiziza bat naye ensi ekyuka mukkirize mugande bannamawulire wadde nga mulina obusunga mukola ki ensi ekyuka ojja kunyiiza ono leero litajja kuwawabira naye tokojja okunyiiza omulala kola ki ajja kuwawabira so ate kkiriza bagaana bwetuba nga tukola music entertainment twetaaga bannamawulire n'abayimbi namwe mubeetaaga because mukola music shows mukola music entertainment naye lwaki okwata omuyimbi we uganda still gwonyigiriza gwovunza gwokomerera ate nawe munnamawulire nange nkwetaaga because mba kola music wange mwetaagako amawulire agatambula amalungi so tukwatagane mu ngeri mu obenda naye kinnenyamiza nnyo nnyo okulaba nga suuna waali naye ng'ate abakulembeza music industry tebaliiwo kibi nnyo osanga nti singa bakulembeza ba music batulalema n'abamuwulire otusanga twandise mu courtes bwenaliko ne genosale one day try tunyumya omanyi nabafunamu omukisa sometime bantu walanga mwamuwala waabwe ne tunyumya nga tata n'omwana
atera nabantu bango mwabuza president okogera ku nsonga zonze mu gwana yangamba nti ekintu ekiretedde obwavu ebimu kubeesa obwavu mu nsi yaffe kwe kubeera nga tugenda mu makooti buli kaseera ne tuspendinga sente time na buli kimu because kooti sizitwala sente n'omukyala oba wa KCC yali ayogera nga wa statement yagamba nti KCC yandibadde ekola ebintu bingi naye sente ze baliyirira mu misango mu makooti n'olwekyo kyensaba nti babeererawo obumu awali bannamawulire n'abayimbi entertainment show zitambule n'abayimbi era nga tulina okutambula naye nga tukize tugaane ensobi zikolebwa suna naye muntu ng'omuntu essuuna tali wano kulaba kaizi nti aliruzira nti oba alikitalya si kye kigendererwa kya suuna naye alumwa naye naye muntu ng'omuntu twogera ebigambo bingi ebinyigiriza obulamu bw'abantu abamu bavudde ne mu bulamu bw'ensi ffenna tubyogera ate tubikola naye ekigambo solo oba okugenda n'olaba munno tuyitira oluusi mu kwogera si mu bubi mu ngeri mwenda mwenna mumanyi kaizi sigenda musabya musango kubanga kyebaliko essaawa ya leero kyekikyasinza okuba bubi enyo tweyagalizanga munno okkomera eyo entana y'oku nsi era nnyolwa nnyo okulaba nga mako omukulembeze annuma okubanga taliiwo ssaawa ya leero naye baganda bange tugendera ebigambo byetwogera abamu mujja ne mutujjamu amawulire nze waliwo omwana anjako amawulire ate n'alumba labadaba n'ayogera byesoogedde labadaba n'akola musajja watoola obusungu n'ayogera ate n'akomayo wange the same time nange nanjako amawulire nga ndagate labadaba byayogedde nze nasanyuka nnyo mage okufumbirwa lwabaddewo ebbanga ddene ate abakumi erispekti ye naye ono yanjako amawulire n'ayogera birala n'alumba labadaba labadaba n'addamu birala ate n'akomawo ewange labadaba akuvumye mu ngeri eyo nange nnakola ki kwatakinga oli okubanga kyondaze so tubeere n'enkolagana bannamawulire n'abayimbi bino byona tetwandituusayo singa wuma yatuula naye ne sirumba kitongole ky'abayimbi naye abakulembeze b'abayimbi singa baatuula ne bannamawulire ne tufuna enkolagana ey'obumuntu omusango guno guliwegunewegunewegutu balwe basuna mbala yetu olewatunewatunewatu tuleme kutuuka wano kuba tumala obudde tuwestinga time tuwestinga sente baganda ffe bali mu bulumi obw'ekitalo kuba njagamba bule bannamawulire mwenna naffe aboogera ebigambo sijja kwejjamu kino kibeere kyakuyiga kaye tebakulimba nti waliyo omuntu wano wadde ogamba kaizi nti oli wakabi oli wakabi agambye kaizi nti munnange leka nkusulewo olwaleero vaayo neva kaizi yali mu kkomera yali mu bulumi ne banne bamako bawako olengeremu oba endala tewali agambye nti leka nkusulirewo so mukkiriza ensobi nti kaizi yayingira suuna too much bwe tutakkiriza ensobi oba mistakes eriwo tetujiwera bigonjoola mwenna mwali mulaba akatambi nago bavuma naye muntu alina bazadde n'abaana tuyingira nnyo bannaffe ne tuyingira abaana baabwe bazadde baabwe ne famire zaabwe zitabiri namu baganda bange bwobanga kweyingira kweyingira wayingira nono nja kukusanga nkugambe nakuyingira naye muganda webitiwebitiwebiti tubimale kubanga abamu batambulira mu badi abayimbi bamu batambulira mu badi abamu batambulira nakola akabadi ke ngaayagala kayisawo oba oluyimbo bakikyo baki naye tukkirize tugaane waliwo omuntu gw'oyingira n'obeera too much tulekerawo okuyingira abantu kiri too much jeno nkwebazizza omaze kinkwasizza omukulu ono nze ono eloya wa suuna muzeeyi ono namulabako wali suuna ng'aleeta omusango kyembadde nkusaba ngambira muganda wange nze omu ku bantu basinga okwagala suuna era kyenjagala omwebaza namukubirako nga njogedde n'omukungu omu bakezi gye bakolera naŋŋamba nti wisdom ŋŋenda kujja okwogera n'abo abantu kubanga nkuwa respect yes naye kyembadde nsaba sebo ntegedde nti nga 15 mwagala mujje mwoze omusango mbadde njagala kusaba looya eno bizinesi gye tukola tutambulira mu showbiz business e kenya ne tanzania ne rwanda lwaki abayimbi baayo bajja e uganda buli nnaku nkulu easter wabajja e uganda kubanga ewaabwe tewanyuma otegedde yes nze nsuubira mbadde nsaba oŋŋambire muganda wange nti ffe twetonze nze nyina ekintu kye nayogedde namusabe namugambye nti muganda wange suuna webagamba nti nno olina abakyala oba bakulu simanyi bitya nze bampe kwekanga nkikola mu ngeri eyo si mulumba sikola ki nekisinga obukulu mbadde nkusaba kino kyoyogedde nga 15 tutandika kuwoza yes obujulizi weebuli nze nalaba akatambi suuna yakandaga saakamalaako ebyaddala ok nange nanyiiga naye mbadde nkusaba tuleme kukitwala wala oddeeyo okuvubire ogambe nti nga 15 tugenda kutandika okukola ki kubanga olaba kati olaba abayimbi be uganda shozi zaabeeranga wano e uganda suuna akimanyi nga twogera ku bakongo twogera ku baani kati sho zigenda kuddamu oli agamba aa temulipooti nga kubayimbi be uganda mwogere ku Bobi Wine bebekulu atanyiiga kamiliyoni atakogga kubanga kati kamiliyoni fena twamuyingira ng'afukamidde so bino byenkugamba nkusaba onnyambe kuba kati temanyi suuna munyiivu onnyambe ku lwa industry ku lw'abaana abayimbi abava eyo otugambire suuna muleme kujja ano nga 15 kusiba munyiimbi kusiba munnamawulire
wamne mauli oyo mulaba NBS soro kusalawo kimukalisa na gamba sagala muddemu kogera kwa imbi bawanu dagala sinatani katulaga ba Beyonce ne bani mu myeze esatu walai ba na Uganda bamanyide okogera kwa Beyonce ne ba Wizkid ne tukaba na abana obana sigala kugera ku Bob Wine ate ya chikuba nkusaba busabi nkwegayiride ekirala Chenjagala suna manye kotodawa bana bonga baba sibye muzei katinza mugamba bya lo muna mauli ono wo mukwatu ngo musibye no mugamba jangu wetonde mbana mauli emirundi nga 10 osuro omuli mugotage na foka lawyer nkusaba ebye those are realities bana tumanye amuyingira nacho mekulemeza munyo kwaka kati suna ya soro kubanga ye yakimala asoro kubanga tayagala kudda mukuru mya nyimba kwa competitive na ya abana abadda kunze nkusabanga mukulembeze chobonyamba sebutata Nefena tuagonzi. Abana kwagambe bezonde. Let him say something. Abana. Ngatumaliza maulizo ka fagolo na kurwale ro mwana muwala nanja jomi onono yenga mukozi wa Aban TV Hooked the Media ba Vision Media mbale ragabo ba Next Media neda. Bukede ba New Vision Product New Vision Group. Mwana muwala ono naye waliwa maulira katambula ku social media nga kigambibwa yalumbibwa nakubwa ate mujukira iyi akava mu lutalo wakatiwe ne mwana mulenzi ono Hanson Valiruno we yagamba nti ye talina nyimba zitamunyumiranga za Hanson Valiruno Hanson nanyiga nnyo era namusuubiza okumutuusako bulabe kati social media nga we bitambula bagamba tekibanga omukulu ono ali mabega w'ebyo simanyo bali abatekiza advantage omanyi wolabulanga omuntu making assure nti osaba nnyo esaala aleme kufuna buzibu bonna kuba wafunira obuzibu bw'ojja okuba first suspect waliwo akatambi akali katambula Hanson obusungu bwamuyitirirako embeera mu butuufu yamusukkako nkimanyi because nali nnyimbyeko nali mbaddeko mu ati manyikyo kitegeeza omuntu okuzala wa ati wo because gwoba omutadde mu nnyo ng'osuubira nti it's going to entertain people naye embeera gye baali mukaawo teyali nnungi nnyo era buli omu n'agirayo munne ebiso mu ngeri emu eba endala nga bakozesa mimwa wabula katamalira gajja kagamba nti mwana mulenzi mwana muwala ono nanca jomi yalumbiddwa n'atiisibwatiisibwa oba n'akolebwako n'obulabe mu ngeri omu oba endala awo we tuli tujja kuba tubabuulira the details of that story gye kinaggwera wabula nyongera okujjukiza subscribing ku final channel teekako comment likinga njagala otumira ku bantu bange mwenna mwenna gye muli Proskovia UK Penny China eyo Hong Kong Aisha Prosi yangambye yakomawo Uganda ani ali awo Olivia Nakonde USA Shanisha USA ani eri waliwo muzei yadde USA bannaye ali wange nnyo yanteeka mukukoneka data naye raba erinnya ndyerabidde anyway mbatumidde nnyo nja kubanga ajjukira ekya DJ Famous abeerako nnyo n'ateekako comment ye ndowooza naye kola bw'otyo Rena Case naye ateekako nnyo abeera ever present sa present ku the final channel nyongera okujjukiza amawulire gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited banonno nga bakafuluwa ekituuka mu Real Estate. Real Estate ni ndizo zonna bw'oba ng'oli bweru osobola osindika omuntu w'oku head offices ku mabirizi oba inasa na Master Opportunity Bank n'akusiimira ekintu kyo bw'obeerako n'ekitundu ky'ezo sente n'osasula n'oba ng'osobola okukifuna ebintu ebisinga enamba z'essimu muzikozese nnyo mubakubire ate wali Kaobanic Tours and Travel Agency abonno nga batwala abantu ebweru bakola passport renewal visa renewal ebintu ebyenjawulo ng'ebyo osobola okubeera ng'obakubira bakaobanic tours and travel agency okwatagane nabo. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now.